amayembe gano n'abakuumi baago. Katulabe ku mayembe kokutonsi naye nga buli jjembe n'ennyiniryo bwe bayita weewaawo. Tusoose n'ejjembe dubuwa. Mayembe gano gali musanvu naye katusooke n'ejjembe dubuwa. Lyakka n'omwoyo kiwanuka era ejjembe lya lubuwa ye mukuumi w'omwoyo kiwanuka ow'oku lusegere. Lubuwa ly'ejjembe edduumizi ly'amayembe gonna aga wansi n'aga waggulu. Amatonde amagye n'amazaale ejjembe lubuwa ye muduumizi w'amayembe gonna ow'oku ntikko. Ejjembe lubuwa lyeyolekera mu nswera enzirugavu ne mu munyeenye zonna eza wansi n'eza waggulu. Ejjembe lubuwa lye likulembera kiwanuka okwerula ekkubo nga laddu egenda okusuulibwa. Eryo lye likulembera kiwanuka. Bw'aba agenda okusuula laddu ze lye likulembera, kale nsaba mulitegeere. Era ejjembe eryo lubuwa lirabikira mu kabonero akaakula ng'omusota ogulabikira mu lumyamya olumyamyasiza kuggulu. Akakamyamyasiza kuggulu ndowooza mwali mukegenderezaako obanga enkuba ebadde mbi. Akakamyamyasa ako manyirangawo nti bw'okalaba oyabeera oba libeera ejjembe lubuwa weewaawo. Era akale ako kakola amakata ng'omusota. Olwo akala ako ne kayitibwa olumaamya. Ejjembe lubuwa lye linnannyini muguwa ogusiba n'okubowa emyoyo emibi n'emijeemu wamu n'emizimu egyalanga ne gitatuukiriza buweereza bwagyo eri Tonda Namugereka weewaawo. Era bassebo ne bannyabo ejjembe eryo terikoma kukola ogw'okwokka mulimu era lye linnannyini kusiguukulula misanvu n'emiziziko ebiba byekiise mu makubo gaffe. Tuba tulina kuwoolera ejjembe tokuwoola ddala weewaawo. Ndowoozaawo munnyonnyose bulungi ku jjembe eryo. Gali musanvu naye tugenda gakwata mpolampola kuba ebyokunnyonnyola biriko bingi ate njagala mubitegeere weewaawo. Kati nnoŋŋeze ku jjembe eryokubiri baliyita Namuzinda. Lyakka n'omwoyo mbabula. Era Namuzinda ye musirikale omukuumi w'omwoyo ndawula ow'oku lusegere. Ejjembe Namuzinda lirina empingu bbiri, eya wansi n'eya waggulu. Kati ejjembe eryo nnyini lyo ndawula
bwayambuka olwo n'ejjembe namuzinda ne lyambuka wamu n'empingu yaalyo eya waggulu okunyweza obukuumi empingu eyo yeeyolekera yeeyolekera mu kalala nkoma empingu yaayo yeeyolekera mu kalala nkoma oba amavuuvuumira ennumba n'enjuki ejjembe namuzinda ye likozesa okunyweza obukuumi n'obutebenkevu eri nnyini lyo ndawula ejjembe namuzinda liddamu nate okwolesa obukuumi bwalyo nga ndawula asse olwo n'ejjembe namuzinda ne likka wamu n'empingu yaalyo ey'oku ttaka eyeeyolekera mu nsolosozi oba mu nsolosozi ne mukaasa ne mu busekerezi ne mu nsanafu weewaawo era awo mu kukka libalyongera okunyweza ebyokwerinda n'obutebenkevu saba mutegeere bulungi ejjembe namuzinda mu ngeri endala lyeyolekera mu bubonero bw'emmunyeenye eza wansi wamu n'ezitambulira mu biwuka kino kyekikolwa ekiyitibwa okuzinda omuva erinnya namuzinda okuzinda kitegeeza omuwendo gw'abasirikale abangi nga bakoze omwetooloolo ku mulabe ndowooza omuntegedde bulungi ng'olutalo olukulemberwa omukazi bwe lutawangulwa ne namuzinda jenda ekazi era ye muduumizi w'amayembe ago gonna agavaamu ekikolwa namuzinda amayembe ago gonna gabeerawo mu busirifu olwo gonna ne gayitaba erinnya limu namuzinda bw'atyo namuzinda n'abeera omuduumizi ow'oku ntikko eryo jjembe namuzinda tugenze ku jjembe eryokusatu lye bayita lukwata ejjembe lukwata lyakka n'omwoyo musoke ejjembe lukwata ye mukuumi w'omwoyo musoke ow'okulusegere obubonero bwalyo lyeyolekera mu munyeenye eza wansi ne waggulu ejjembe lukwata liddamu okweyolekera mu kale akaddugavu akatono ennyo akeetimba waggulu nga musoke yeetimbye erudda n'erudda mu kire ekiri waggulu tugenze ku jjembe ery'okuna lye bayita lubanga lubanga yakka n'omwoyo musisi era ejjembe lubanga ye mukuumi w'omwoyo musisi ow'okulusegere obubonero
okweyoleka by'ejjembe lubanga lirabikira mu munyenye eza wansi n'eza waggulu era liddamu okweyoleka mu kale akaddugavu akaneneko akakwata nga musoke yeetimbye ebiri ku lw'obujyemu bw'omwana w'omuntu n'amalala g'emibiri n'okujooga ennyo tonda namugereka ebisukkiridde kisitula obusungu bwa tonda namugereka bwatyo n'atuma ejjembe lubanga okubonereza abajeemu tugenze ku jjembe ery'okutaano baliyita kiraalire yakka n'omwoyo nabamba era ye mukuumi w'omwoyo nabamba ow'oku lusegere obubonero bwalyo n'okweyoleka kwalyo lyeyolekera mu bika by'emisota gyonna era liddamu ne lyeyolekera mu munyeenye eza wansi ne waggulu wetugenda ku jjembe ery'omukaaga ejjembe kasajja lyakka n'omwoyo kitinda era ejjembe kasajja ye mukuumi w'omwoyo kitinda ow'oku lusegere obubonero bwalyo n'okweyoleka kwalyo mu ndooto lirabikira mu kasajja akampi akatono akalina omutwe omunene akafaanana nga pingu mu ngeri endala lyeyolekera mu munyenye eza wansi ne waggulu eryo lyejjembe kasajja mu basajja ate n'olw'okuba nti limpite mugeza ne mulinyooma lijja bba balula muweze nti Nabona yatusomesezza mbulingi banaye temuzanyizo emyoyo gy'omutonzi tugenze ku jjembe ery'omusanvu ejjembe lukowe nakaliika eyaliika engabo ng'abasajja lyakka n'omwoyo kawagga era ye mukuumi waalyo kawagga ye mukuumi waalyo ow'oku lusegere obubonero bw'ejjembe eryo lirabikira mu munyeenye zonna eza wansi n'eza waggulu era obuyinza bwalyo n'amaanyi gaalyo liyitibwa mukazi musajja terisobola kukulembera kulwana lutalo lwonna mu ngeri yeewo terisobola kulembera kulwana lutalo lwonna nelitaluwangulwa era mukiwulira bulungi nti olukulemberwa omukazi oba omukyala teluwangulwa ejjembe eryo kazi naye ate ly'amaanyi nnyo era mu ngeri yeemu ng'olutalo olukulemberwa omukazi bwe lutalema kuwangulwa bwetyo n'ejjembe eryo lukowe nakaliika kazi ago ge mayembe g'oku butonzi omusanvu n'emirimu gyago n'obuweereza bwago era ge gannannyini okuuma emyoyo gy'obutonzi n'emyoyo gyonna ebitonde byonna n'ebiramu byonna n'okukuuma namulondo z'obutonzi tulinayo n'amayembe amalala mangi nnyo wadde nga tegaali mu mayembe.
musanvu ag'obutonzi. Amayembe ago omulimu gwago gwa bukuumi, kupakasa n'okukola emirimu egy'enjawulo. Lwenadda nkomawo n'amayembe ago, tugenda nago kugalaba awo wetugenda okutandikira. Weewaawo, tusome amayembe ago tugamaleyo, tuganyonyoke, tulyoke tugende mu musomo omulala. Weewaawo, tonda abajjajjaffe abampeera omukisa, mwebale kumpuliriza. Obwo obuyiseemu, bannaaye ndi mu kibuga ate nga sisobola kusirika. Kugamba wendi wanneetoolodde abantu ngaye mubimanyi, tetusobola kubalemesa bye bakola. Kale tugendera awo. Tonda abajjajjaffe abankuumire.